Uterev the buzz UG kwetuli. Imabega kwao amaule gata ni kukusaturatinga nga gala ganti Mr. Lee omukuba gai wa B2C. Alimu relationship nedana na batanzi wa debo tebagala public emanye ku relationship yawe. Ateba na Uganda basinga bavude ni bagamba ntibano. Baba Sportings enfunda eziwera ko ngabali mu bufo ngabali mu happening places ngabagenze for swimming pool ngabagenze for massage yesonga lwachi banaiwa nabaga matibano ababiri bali mu relationship ila amaula amalaga tambula ku ground galaganti Mr. Lee a driving dana nabatanzi namu dropping akumulimu era najja namunona era esawo zino kigambibwa nti Diana Nabatanzi abera ne Mr. Lee ewuwe nga wokimanyi nti ba B2C balina ennyumba empya gye babeeramu. So kikulagira dda nti enkolagana y'amaanyi wakati w'abano ababiri wa Debo tebana bakuvaayo kwogera ku zino esonga. Naye ate oluvannyuma lwa mawulire okusaculatinga omugaga Lwasa yavuddeyo n'atandika okulumba Mr. Lee bubi nnyo amuguddeko olutalo lw'amaanyi nga bwekimanyi bulungi nti omugaga Lwasa yaliko mu relationship ne Dan Nabatanzi wadde ebintu tebyabatambulira bulungi n'essaawa zino bakyali mu lutalo lw'amaanyi. Omugaga Lwasa alina post gye yakoze nga gamba nti tasuubira nti driving permit eya Rawum enaasobola okuvuga trakita. Chategeza gamanti Mr. Lee alikukabeja agamanti Mr. Lee tasobola Diana Nabatanzi. Era emabega kwao Lwasa yavayo na gamanti omusajja alifunisa Diana Nabatanzi olubuto agenda kumuwa sente nyingi. Agamanti agenda kumuwa sente. Wabula olutalo alutandise na yeba na Uganda bagamanti lwaki teyewu muzako. Bagamanti Lwasa oino kubango moving on. Ekintu boba wachita ateka tubo ufachi. Barekebe ya gale, obabe ya galabe ya gale, binotevi kukuata ko. Kula business zo, chino chite, zo esonga positive zichari, na yete tumanyo babi na guabitia. Na ye Mr. Lee, tanaba kuvayo kudiza omugaga Lwasa, tanaba kumudiza, tanaba kumureplyinga, ye achasiri. Singapo chima yinti si musajja wa mivuyonyo, ye musajja mukakamu. Esonga zo positive zichari. Ila nafe the buzz yuji tuchari okuwa updates. Nafe tuchari kuground tuchakola research emala. Tugenda esawa yonna tugenda kuwa tukutusa kwa chitufu. Obabi ino biadala, obabi ya bulimba. Ebya relationship ya Mr. Lee ne Diana Nabatanzi. Nafe timu ya fete today. Esawa yonna tugenda kuwa tukubuli la chitufu. Echigenda maso wakati wabano ababili. Wabula bobato naba kusubscribinga. Subscribinga onyigene kwa deka notification. Osobulu kubango funa updates zona wano the buzz UG. Nawe alina opinion yo, genda mcomment section. Osobulu kubango commentinga kusonga nga weziri. Timu ya fenene tuwa togera ku bintu binji wano tuwa togera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary. Timu ya fenene abakugutuba nabo. Era gwe omuyimbi wabo oyagala tukuandikira akayimba. Wabo olina akayimba ko oyagala tukongere mko lyrics. Chwa ino kola nkubira kusimu yange 0708214875 tusobola kubanga tutambuza kino ekintu. MC Morio UG, The Buzz UG, tovaako.